Ntabadde yanyumiza munne engeri gye yamiringusaamu eddagala, naye ku olwo munnange lyaggwamu nga tategedde na kutegeera, nti era yali tannaba kuwulira kintu kyonna wadde akamusimba. Baayingira mu kibiina, naye nga basomyeko akabanga mpawe kazira, olubuto lwamusiikuuka n'obujoka okumwesimba. Yasaba olukusa n'afuluma ebweru. Sise yalaba munne afuluma n'atyamu, naye n'akola kye kimu era n'agoberera munywanyi we alabe akabaate kaabwe. Munne yayingira mu kayumba akafulumirwamu. Sise yalindira munne ku mulyango, naye yagenda okuwulira nga munda afeesa bwanyiza ate era nga bwakaaba. Yalaba tavaayo n'amuyitayo. Munne kwe kumuyita nti gwe oba ojja eno, naye nze sikyasobola na kutambula. Sise yagenda okutuuka awali munne, yakwata ku mumwa ng'ogwali gumuzitoowerera, era yayasama nga n'ebyensowera abyerabidde, kuba baali mu kayumba akakyamirwamu munda. Kyeyava akuba omulango ogw'omwangukwa, kyokka munne yadde yali mu bulumi obuyitirivu, yeekamba n'amugaana okuddayo okukaaba oba okubaako gwawugganira n'akatono. Kyokka ng'ensanka emuvaamu ekirako ey'ente seddume gye basaze. Newankubadde munne yali amugaanye okukaaba wadde okugambako omuntu omulala yenna, munnange Sise teyasobola, kubanga embeera yo yali esusse. Ddala nga ntabadde asaanawo. Eyali ayogera yalekayo. Olwo Sise n'adduka mangu eri omusomesa omukazi, era ebyo olwamugwa mu matu bambi teyasibamu wadde okwewuliriza. Naye yagenda kannagguluba okusibamu ng'atuuse ku mwana muwala Ntabadde, gwe baali bamanyi ng'omwana omugagga ow'empisa, omuyonjo nnamba emu, omuzannyi w'emizannyo fuluku, era omuyimbi ng'ennyonza. Wamma ggwe yamumalamu amagezi. Obulungi bwa Ntabadde nga ne munne Sise abutenda. Abantu abasinga bamuyitanga maaso ndege, olw'amaaso ge agali galigita obuligisi bwe gati mu kiwanga. Yaliko akayindo nga kalaalo, n'akasingo akasibagana ebiseera, ng'obumwa bumyufu butono ng'obw'ensumbi, nga yenna yatereera okuva ku mutwe okutuuka ku bigere, kyokka ng'ebigere bye bya lubalaza era nga binene. Omukyala bwe yakuba eriiso ku mwana yate emimwa, n'amagezi ne gamuggwamu. Yakwata ku muwala nga bw'amuyita erinnya lye, Ntabadde yayitaba, era n'amuddamu nti maama, nfiira ddala obulumi, era n'omusaayi gunzigwa munda. Kyokka ng'ayogera mpola ddala, era ng'alabika nti yeewaliriza bwewaliriza. Omusomesa ono kiini kibi yakwatakwata ku mwana atuule, naye ng'omuwala takyasobola yadde n'okwekyusa. N'olwekyo kye yakola, kye yava ayoolayoola omulwadde n'amuggya mu kalikondo, n'amussa mu kyangaala. Amanga ago ddala n'afunya ne ku nkokolo okugenda okutemya ku mutwe gw'essomero, wamu mpozzi n'abasomesa abasaanira. Buli gwe yasunyangako tewaali n'omu yeenyonyoggoza. Baasitukirangamu ng'eyatega ogw'ekyayi nga bajja eri muwala. Olunno omuwala yenna ng'abunye ensanka empitirivu era nga takyafaananika, nga buli amukubako eriiso akakasa nti agenda kufa, anti nga tayinza yadde okutuula. Ng'olwo ye Sise amaziga gajula kumuggwa mu kiwanga. Buli eyajjanga eriiso ku Ntabadde ng'alizza ku Sise na kumubuuza bwe gubadde. Sise yeewozaako n'abanga ye yali omujjanjabi w'omulwadde. Abaana bwe baalaba akabuguutano nabo ne bajja ssebo beerolere, naye abasomesa baabanguyira okubazzaayo entyagi. Baaleeta mangu mmotoka okutwala omulwadde mu ddwaliro, era ne basaba ne Sise agendereko mu ddwaliro. Sise teyassaamu kantu, anti naye yali ayagala nnyo alabe munne ate gye bikkira. Kyokka baatuuka mu mmotoka, amaaso ne bagabuusa omulwadde eyali takyasobola kwogera, ne bagassa ku Sise.
ne bamubuuza akana n'akataano ababuulire kwe byavudde kubanga bo baalinga abamukema naye baali bategedde nti olubuto lwe lwali luvaamu. Sise yeefuule yali tabimanyiiko era nga naye bwe yali yeewuunyizza ennyo okulaba ekituuse ku nfiira bulago. Yabatwala ew'abantu abadde era olwatuuka eyo baaleka beesansabaga nga bo bagenda mu ddwaliro gye baatwala omulwadde waabwe. Sise ku olwo yaddayo eka nga bukunidde era yasanga batuubatuuba nga balowooza nti oba omwana waabwe aliko akabi. Olwamulabako emitima ne gibadda mu nteeko. Baamwebungulula nga bamubuuza kyabadde kubanga yadda n'amaaso yenna gazimbye ate nga galinga agendegeya. Ate n'okudda ng'obudde bwazibiridde dda ekyali tekibangawo bukyalubanga lwa mmindi kyabeewuunyisa. Naye ye Sise yakkaanyaamu ng'abasaba bamuwe ekyanya asobole munnange okutuulako wansi era awummulemu. Ebyembi bo tebaamulina na kussa ku mukka ng'amabba bbanyi g'okumanyaga bali bubi. Kale kye baava bamusunaasuna okutuusa lwe yabasunirako bye yasobola. Kyokka bye yabakwakulizaamu byabamala enviiri ku mitwe era oluvannyuma beeyogeza bokka na bokka mbu ddala omuwala yalajjamu lubuto ddala yaswala n'aswaluka. Kwolwo Sise munnange enkeera nga bulijjo yakeera okugenda ku ssomero. Naye mu kifo ky'okugenda obusimba alaala ku ssomero yafunya nkende ng'azitwala mu ddwaliro gye yaleka munne. Okutuuka awo nga ntabadde si ye ntabadde ow'edda. Anti nga yenna takyafaananika. Omwana ng'afumye. Gye yakoma okumutunuulira munywanyi we Nkakaba ate gye yakoma okuyunguka amaziga agajjulujjulu. Sise yayita munne naye nga ntabadde takyasobola kuwulira wadde okwanukula oba okutegeera. Mazima Sise yagumiikiriza obutakuba mulanga ng'alaba nkalyantyawe ne bw'amuyita takyayinza kumuwuuna. Naye ekyamusimbula omulanga omunene kwe kulaba nga munne asaana waggwerera agenda gye yali tamanye. Sise yayita ntabaddeeka bw'amubuuza gye yalaalaga. Eyali atudde yafukamira n'asabamu naye nga tebijja. Yakoowoola abasawo nga bw'akaaba n'abagamba nti abasawo omulwadde afa. Kale wadde essaawa yali yakyamisana era ey'okuwummulako Sise yayita gumu ng'abasawo bazze dda. Bwe baamutuukako ne bamuumuunya bokka na bokka mbu ono eyetta yekka yatuleese ettungatunga anti mbadde ye yeeyagalidde yandigumye. Sise bwe yabiwulira ate yatya nnyo. Omulwadde baamuggyawo ne bamutwala eyo mu kalina. Olwo nno ne Sise n'alyoka adda ewaabwe. Sise yatuuka ewaabwe nga mulwadde wajjo. Yali ali ewaabwe yeegalaamirizza mu ddiiro ebirango by'okubika ne byogera ku leediyo. N'awulira nga balanga nti omwami kyamukaddiya nswa za luguudo abikka omwana we abadde asomera e Kampala ng'omwana oyo abadde ayitibwa Anna tebasuubira nti abadde afiiridde mu ddwaliro eggulo ly'olunaku olwaleero era ebyokuziika mu birinde. Sise yawawamuka ng'ava mu kirooto n'alyoka akuba omulanga ogwakuŋŋaanya abawaka bonna. Yababuulira nga nnyina owookubiri bwe yali amaze okutambula olugendo ng'agenda ettanda. Okufa kwa ntabadde kwakuba wala nnyo Sise. Kwamulowoozesa ebintu bingi ddala. Buli lwe yalowoozanga ku munne emirundi egyasinganga ng'amaziga gajja. Naye oluvannyuma omusango yaguzza ku munne kubanga Sise agamba nti yamulabula. Naye oluvannyuma sitaani n'amuziba amaaso. Kale bw'atyo munne bwe yamubula ku maaso. Sise ng'amaze okufiirwa munne mu ngeri eyo yalowooza ku bulamu
bwe yalimu. Ddala ku olwo yali asigadde kumpi bw'omu, kuba teyalina muntu mulala gwe yali yeeyabizanga nti abadde. Yalowooza ku munne Joshua n'alaba nga ddala kumpi y'omu ne baddiiki wamu n'abalala baaviirako kabiyitewo okufa. Yamalirira obutaddira na balala bonna era n'agamba nti ne Joshua amulese. Yalayira obutaddira mukwano gwa kika ekyo gwonna okuggyako mpozzi ng'amaliriza okusoma. Yakogga ne yeevuma abasajja abassa munne era n'agamba n'okugamba mbu singa yamanya teyandikwanaganye nantabadde, kubanga osanga teyaligudde na mu birowoozo bingi bwe bityo singa yali tamulabye. Yakaaba kuba okujja Joshua mu birowoozo bye nakyo tekyali kyangu, ate singa teyali ntabadde oba osanga teyandimwagadde. N'agamba nti Ssese waabwe ndabye. Kale bye bigambo ebitaavanga ku Ssese ku mumwa mu biseera ebyo. Nga munne amaze okufa, wayitawo ennaku ntono nnyo ne bawummula, era Ssese n'addayo ewaabwe mu kyalo. Ng'atuuse mu kyalo baamusanyukira nnyo, anti buli omu ng'ayagala abeere waali, naddala bato be. Weewaawo essula ebadde empanvu tugiwunzise, ebadde egamba nti Ssese afuna ekyekango ey'akatabo kano akamaggwa n'emitego mu buvubuka. Bwe tunaddamu sisinkana tujja ssoma egamba nti Ssese ewa byansi yaani, Bisisa anonyeeyo ki? Byonna tujja kubiraba mu ssula egenda okuddako. Sigala nga weekubiridde ku mukulu, subscribinga, commentinga, ate koowolanga ne bano batwegatteko. Mbasiibulidde wano, awangaale ayibeene.